Hallelujah. Praise the living God. We welcome you because we are in the house of God. It's time to praise the living God and it's time to worship the King of Glory. So we welcome you wherever you are. If you are in your house, please stop what you are doing because you are going to give God the glory. Amen. Hallelujah. Amen. Tunawakaribisha nyote katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Thank you.
Yeah.
katonda agenda kuwa amanya agakuwa katonda agenda kuwa amanya agakuyisa muguno omwezi togenda kutya togenda kutya kintu kyonna Isaya yogera mulungi atano mubiri Isaya atano mubiri atano mwemu olunyiri olw'ekumi n'ebiri lugamba nzenze katonda mweneza abasanyusa wakikwe n'okutya n'oti omwana w'omuntu awotoka ng'omuddo b'emikwano waliwo katonda agenda okusanyusa waliwo katonda agenda okunyweza waliwo katonda agenda okuwanirira waliwo katonda agenda okukolera ebyamaanyi waliwo katonda agenda okusomosa ye katonda mwene agenda okukwata ku mukono yagenda okukwata ku mukono gw'ogatyo yagenda okuyisa abalala betasobola kuyita yagenda okuwanguza abalala betasobola kuwangula yagenda okumegera abalala betasobola kumega yagenda okuyisaawo ugambe mukama yegwampisaawo ugambe mukama yegwampisaawo sirwa amaanyi gange sirwa buyinza naye mpitawo olw'omwoyo wa katonda mpitawo nawe ogenda kuyitawo ali eyo ogenda kuyitawo mu linnya erya yesu ogenda kuwangula byonna guno omwezi tewali kigenda kuwangula tewaliwo kigenda kukuba tewaliwo kigenda kumega waliwo katonda agenda okumegera byonna ng'oli eyo wanika emikono gy'omugambe mukama byonna ogenda binkubira byonna ogenda kubimegera ompisaawo abalabe balemeddwa okuyita katonda agenda kukola ebikulu masenerebo shataramamama leka omutima gw'okusanyukira obuyinza bw'ebintu byonna leka omutima gw'okusanyukire katonda katonda agenda kuyisaawo langirira amafuta gano bako kyolangirira olangirira obulamu langirira obulamu mu nyumba yo langira obulamu eri bazadde bo langira obulamu eri abaana bo langira obulamu eri buli kintu kyonna gamba nangirira obulamu nangirira amaanyi nangirira amafuta nangirira obuwanguzi nangirira ekisa kya katonda nangirira okubotola nangirira omukisa langirira omukisa ogutonya ng'enkuba gukutonyere langirira sente guno omwezi sente zikuwulire sente zikugondere buli alina sente zazita zireete buli alina sente zazikuleetere zirangirire mu linnya lya yesu langirire ebyamagero guno omwezi katonda akukolereyo ekyamagero katonda akwewunyise mu bulamu bwo akwewunyise mu maka go akwewunyise mu buli kintu kyonna mugambe mukama gweyewunyisa nange neewunyisa mukama neewunyisa munkolera ebyama neewunyisa munkolera ebikulu neewunyisa asabira famire yo sabira omwami wo naye katonda amwewunyise baago byosabira sabira famire yo katonda ajewunyise sabira abaweereza katonda abewunyise abakkiriza katonda abewunyise o mukama tukwebaziza banga guno omwezi otuteekako obukuumi otuteekako olugo n'olukomera otuteekako obuko obw'omuliro mubitagenda tukomako endwadde tezigenda tukomako tulangiridde tugenda kubeera balamu tulangiridde tugenda kubeera n'essanyu tugenda kubeera n'emirembe tugenda kubeera bulungi tugenda kujaguza tugenda kujaganya tugenda kubeerera ddala bulungi haleluya langira langirira sigala ng'olangirira katonda agenda kukola bulungi katonda agenda kulwana entalo ezibadde mu bulamu bwo agenda kulwanagana naabo abalwanagana naawe agenda kubamegga agenda kubazikiriza mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu likataramamamayanderebosterebo katonda agenda kulwanirira gwentalo z'otasobola kulwana katonda agenda kubiyingiramu katonda agenda kulwanira katonda agenda kubeera ku sayidiyo o ng'owaamaanyi era ng'owentiisa abakuyiganya bagenda kwesitala bagwe abo ababadde bakwogerako ebigambo ebibi abo ababadde bakuyiganya o mukama agenda kwambaza ensonyi abalabe bo agenda kwambaza ekiswalo bagenda kwambala ensonyi bagenda kwambala ekiswalo kubanga tebakoze byamagezi bakoze ebyobusirusiru ensonyi zigenda bakwate zitalibwa ku maaso gaabwe manderebosatarabababa waliwo abagenda okukwatibwa ensonyi waliwo abagenda okukwatibwa ensonyi makataramasekerewo gwerangirira mu linnya lya yesu
langirira langirira mulinnya erya Yesu. Tewali kabi kagenda kubeerako, tewali kabi. Katonda agenda kuteekako obukuumi bwe, Katonda agenda kukuuma yonna gy'ogenda okutambulira, agenda kukuuma ne famire yo n'abantu. Mukama tukwebaziza kubanga okinyweza ku bulamu bwaffe, okinywereza ddala kubanga wayogera tunalangiranga ekigambo ne kinywera. Mukama tukwebaziza kubanga bye tulangiridde bimaze okunywera mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Mukubireko engalo ez'amaanyi ng'omwebaliza ddala, omugambe Mukama weebale, weebalire ddala. Ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amiina.